mwetwalire ddala okubeera nga mujja ne tubeera wamu ne tugabanira wamu. Mukama yeebazibwe nnyo. Twebazizza Katonda okubeera nga atukuumye bulungi mu kiseera ekiringa bwe kiti. Ebiseera bino tebibadde byangu era ebiseera bino bya bwa Katonda. Tuba tubuuza ne tugamba bannaaye Mukama atugamba ki, buli omu nga yeebuuza, naye twagala okuddiza Mukama waffe ekitiibwa n'ettendo olw'okubanga akyatukuumye nga tukyali balamu mu kiseera kino. Muganda wange njagala era okweyanjulira bulungi, amannya agange mpitibwa Mary Kawaala era ndi mu kubuulira njiri. Neebaza Katonda ampadde ekisa okubuulira ekigambo kya Katonda mu biro ebifaanaganako bwe biti. Ng'omubuulizi w'enjiri era asoma ekigambo kya Katonda, ekigambo kyokka kyenyinza okuzzaamu omuntu amaanyi nange okwezzaamu amaanyi kwe kubeera mu kunoonya Katonda n'okubeera nga tuli mu maaso ga Mukama, mu kwetukuza, mu kwenenya, mu kuwuliriza Mukama kyatugamba, kubanga kikyate kyetuyinza okukola. Ensi n'okujjula kwayo byonna bya Mukama. Ate ekirala, olaba ennamba eyo eri ku screen, eyo ennamba ogikuba n'osabirwa n'okansolingibwa n'ozzibwamu amaanyi bw'obeera n'ekibuuzo kyonna, era bw'obeera n'ekibuuzo kyonna kye weetaaga oddibwamu. Era nange bw'okuba eyo ennamba onfuna. Tubadde tusaba n'abantu, twogera n'abantu, abantu balina ebibuuzo, naye Mukama atuwadde ekisaba Oluganda okubeera nga tufunye abantu okubeera nga bayaayaana okulaba nga bategeera Katonda. Abantu bayaayaana okulaba nga basabirwa, bazzibwamu amaanyi, kubanga mu biro ebiringa bwe biti abamu balina amaanyi, abamu balinga abaweddemu amaanyi n'essuubi, naye okubuulira ekigambo kino ekya Mukama kyekyokka awali essuubi kyekituzzaamu amaanyi, kyekitukuumye lwa kisa kya Katonda. Naye Katonda ye mwene waali atulaba, era njagala okuzzaamu amaanyi owooluganda nti tweyongere okubuulira enjiri, tweyongere okuzzaamu abantu amaanyi, tweyongere okwekuuma mu kiseera ekiringa bwe kiti. Ago njagayita magezi. Njagala okuzzaamu omuntu ali awo amaanyi era n'okukugamba nti owooluganda kuuma obulamu bwo bulungi. Tulina ebyokulabirako era tugenda kubikkula wano tulabe kyawandiikibwa wano kigamba, bw'oba osomye mu Zabbuli 10:19 katusome, agambye balina 10:19 olunyiriri olwokubiri bikkula. Balina omukisa abo abeekuuma bye yategeeza, abamunoonya n'omutima gwonna. Omuwandiisi agambye mu Zabbuli 10:19 olunyiriri olwokubiri nti balina omukisa abo abeekuuma bye yategeeza, abamunoonya n'omutima gwonna. Buli kiwantu w'osoma kyogera ku mutima, abamunoonya n'omutima gwonna. Era kyova olaba nga Mukama kyeyambikulira nga nkugamba nti gwe mutima, omutima gwo gwo oguguddewo, enzigi z'omutima gwo ziguddewo, nti naye ng'omunoonya n'omutima gwonna, obwo bwe bulamu bwo, neera olina omukisa. Era n'agamba olwokusatu nti weewaawo abo tebakola bitali bya butuukirivu, batambulira mu makubo ge, kubanga bamunoonya n'omutima gwonna. Era akakasiza n'agamba ku lwokusatu nti weewaawo abo tebakola bitali bya butuukirivu, kubanga batambula nga beegendereza, batambulira ku kigambo kya Katonda, batambulira ku Katonda, batambulira ku Mukama. Kyova olaba ggwe nange twalokoka, naye Mukama kyatwetaaza nga twatudde ne ŋŋamba nti okuva olunaku olwaleero njatula nga Yesu Kristo ye mulokozi wange, ye mulokozi w'obulamu bwange. Naye wakyaliwo omulimu owooluganda gwe twetaaga okukola. Twetaaga okukula mu Mukama, twetaaga okutegeera Katonda, twetaaga okunoonya Mukama n'emitima gyaffe gyonna, tulyoke tumutegeere, alyoke atukyuse. Bwe tunoonya Mukama mu kigambo kye, akyusa embala zaffe. Omanyi tulina bye tujja nabyo. Kyova olaba Bayibuli etugamba mu Matayo 11:28 nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitoowereddwa, nange n'abawummuza. Kakati Mukama aba akimanyi nti atuyita, naye tujja n'emigugu,
tujja tukoye agamba nti jangu nga bw'oli. Oluusi abamu alowooza nti alina kumala kwetereeza tize bannaaye bwe ndiva ku mwenge ndirokoka naye bannaaye nze nkyali n'omugugu munene. Mukama agambye Bikula Matayo 11:28 nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitoowereddwa. Waliwo omugugu gw'olina naye ng'ozitoowereddwa naye jangu na byonna. Oyinza okugamba nti nze bannaaye nkyalemereddwa, nze nkyaba sisobola kuba na mukyalo omu. Agamba jangu nabo bonna, jangu nabo. Obutebe weebuli ofune oli atuule wali oli. Omulimu gw'okukuza gwa Katonda guli mu kigambo kino. Mwatugamba nti tumunoonye n'omutima gwaffe gwonna. Bannaaye obulamu bunyuma nnyo obwa Katonda. Bw'oba walokoka ng'obadde mu kkanisa weetaaga okuleka byonna nga bw'atugambye mu Isaaya nti tuleke amakubo gaffe amabi tudde tutambulire mu ye tumunoonye nga bw'akyayinzika okulabika. Ekyo olwaleero ly'eddoboozi. Mukama buli wamu ayingiddewo. Ayingidde buli wamu, buli kasonda konna ofiisi zonna Mukama aziyingiddemu. Agamba nti abange muleke amakubo gammwe amabi mujje gye ndi mwenna abakooye. Mukama alabye ng'abantu bakooye. Abantu babeera oluusi ng'obw'obukoowu nga n'ekigambo takyakiwulira. Naye kaakati azze agambye nti tumunoonye nga bw'akyayinzika okulabika. Tumukaabirire. Galawo oluggi beerako w'oli oba mu kasenge kaabirira Katonda. Koowoola Katonda naye anaakuwulira. Mumukoowolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku, ku lunaku nga luno. Naye Zabbuli 5 olunyiri olw'15 agambye nti kale munkoowolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku nange naayitaba ne mbaddamu ate nammwe ne mulyoka muŋŋulumiza. Ye bino byonna Katonda yeefuniramu bitiibwa. Naye anoonya okugonda kwaffe. Tumugondere kwe kumutya ate ge magezi. Kakati gwe bw'ogondera Katonda n'otandika okumunoonya n'okomawo n'oyatula n'akamwako n'ogamba nti okuva olunaku olwaleero ndokose nga Yesu Kristo ye mulokozi wange, ogonze era ofuna obulamu. Naye ekyewuunyisa bw'ogenda mu kkanisa waliwo okubeera nga tuyina okuyiga ne tulokokera ddala ne tukyusibwa ddala. Question mark ebeerawo n'omuntu ogamba nti sijja kugenda awo mu kkanisa eyo, nja kugenda mu eri. Tulina okubeera n'obugonvu mu kkanisa okuyiga ekigambo kya Katonda ne tukitambulirako. Kyova olaba nti omulala bw'ati n'omulala bw'ati n'omulala bw'ati. Kubanga omuntu alina muli ekigambo kya Katonda abeera n'embala ey'obwa Katonda. Era kyova olaba nti ebiseera bingi bwe tugenda mu makanisa agamu mubeeramu okaaba ng'abantu bali muli basirisibwe bati kubanga bazze mu kyaki naye batulugunyizibwa naye nga batya n'okwogera kubanga bagamba banaagamba batya nti eno kkanisa ate mwe muli abakaaba. Banaye bino ebintu si bya pretendinga, bya kutambulira ddala mu bwa Katonda. Nga tusoma Bayibuli ne tugibikkula n'obuuza Mukama nga Dawudi bwe yalinga ne Katonda nga Kaana twamulaba nti ng'ali mu kuyigganyizibwa teyadda mu bigambo bino ebya bulijjo wabula omukyalo ono yasirika nga Bayibuli bwegamba n'asirikira mu Mukama naye yali anoonya Katonda mu mutima gwe nga Bayibuli wano bwekyogedde mu Zabbuli 10:19 olunyiri olwokubiri nti balina omukisa abo abeekuuma bye yategeeza. Kaana yeekuuma Katonda bye yategeeza nti era abamunoonya n'omutima gwonna. Yanoonya Katonda n'omutima gwonna ng'eno munne yamuyigganyanga nga tasobola na kulaba oba Kaana asaba oba tasaba, naye osobola okusabira munda, osobera okusabira mu mutima gwo era mu mutima gwo muli ng'osaba Katonda awulira. Waliwo ekintu kye nabikulirwa bwe nti era kinkolera kitya kinkolera bwe kiti. Era nziramu okubagamba nti amannya gange nze Meyi Kawaala. Bwe neeyanjula ngamba nti kino kinkolera bwe kiti. Ebiseera ebingi byempise mu mbeera ezinsoomooza oba ezinyigiriza. Natuuka okulaba nga obulamu bwange nnyinza okubeerawo n'embeera kale nga sisanyuse mu mutima gwange. Naye munda muli olw'okubanga omutima gwange munda guba tegusanyuse. Kati ngera bwe tulaba omutima gw'omukyalo ono Kaana gwali tegusanyuse nga muli gukaaba naye yatuuka nga n'akaaba n'akulukusa n'amaziga. Omuntu w'omulabira ebweru ng'akulukusizza amaziga kitegeeza nti omuntu amusunguwazizza. Era Bayibuli eyogera nti
mujja we yamusunguwazanga. By the way twetaaga tujja kusomayo tulabire ddala kubanga tetwagala kwogera mu bigambo byaffe. Ne Pawulo yawandiika eno mu Bakolinsi eyo tujja kubiraba nti twagendanga okutegeeza ebigambo naye nga ebigambo bino tetubyogera ku bwaffe naye ku bwa Mukama waffe. Twogera ebigambo ku bwa Mukama waffe. Kyova olaba tusoma ne tujja ebigambo mu Bayibuli wano nga tukitwagala tuleme kubeera nga tuli mu mboozi zaffe. Naye Mukama kye yambikulira nti omuntu bw'aba annyigiriza nga nnoonya Mukama nga bw'agambye nti tumunoonye, nga nnoonya Mukama mu bwesimbu mu mazima, nga nkozesa ekigambo kya Katonda, nga ntambula ne Katonda wange, omuntu najja omulaba okunneesimbamu. Muli kye nasaba era kye nasalawo eri Mukama ne ŋŋamba Mukama sirina budde bwa kulwanyisa mulabe okujjako nga Katonda ayogedde, wabula olutalo bwe lukujjira oba omulabe bwakulumba, Mukama olw'okubanga ali mu ggwe wamusembeza era omunoonya, abeera alina empuliziganya, obeera n'empuliziganya ne Mukama akugamba era Mukama kyakugamba kyokola. Naye ebiseera ebisinga ntera okusirikira mu Mukama, weewaawo omutima gwange guba gunyolwa nga gukaaba. Kino Mukama kye yambikkulira nti omutima guli olw'okuba gukaaba nga gutonya amaziga kuba kusaba. Era okusaba okwo kwe kuviiramu Katonda okulwanira eri omulabe, kubanga olw'okubanga emmeeme ye enyiikadde munno akunyiikaaza, tomulumbye, tolina ky'omukoze, akusoomooza, akuvuma, naye n'obeera nga ggwe osirikidde mu Katonda ne weetoowaza ng'olina embala y'obwa Katonda, Katonda akulwanira kubanga ye Katonda olw'okuba atudde ku mutima oli akulwanyisa, alwanyisa Katonda yennyini ali mu ggwe. Kakati muli omuntu anyiizizza muli Katonda Omwoyo Omutukuvu mu ggwe. Kati ebiseera ebisinga abantu abo abamu Katonda ye yennyini yabasisinkana. Omuntu n'agamba bannaaye nagenda ne mbonyaabonya omukyalo oyo ne mukola kino ne bannaaye nze sikyaddamu. Oluusi tomanya na kumanya oba Katonda yamweyoleka n'ayogera naye oba ki, naye olaba muntu kugamba nze bannaaye mwabagenda okuzannyira ku mwami oyo oba muweereza wa Mukama oba oyo, nze sikyakiddamu ekyo nakimala, sikyazannyira ku bantu ba Katonda. Kubanga ne Bayibuli ekyogera nti tokomanga ku oyo Katonda gwe yateekako amafuta, gwe yayiwako amafuta. Naye kino nkirabye ku lwange as an example nti olw'okuba nga ndi awo omulaba nnumba, naye mu mutima gwange olw'okubanga muli anfunyisa ennaku, weewaawo mba nnwanagana n'ennaku eyo ereme kusigala ku mutima gwange, naye muli munda olw'ennaku eyo omutima gwange okaaba amaziga. Eyo prayer yennyini ebeera nga kaasi eddira oyo omuntu akutawaanya. Era banaye tulina okwegendereza obutamala gayimirira mu maaso g'abantu nga tubakijjanya. Kino ky'ekintu kyendeeta nkugamba nti muwange bw'oba oyingidde mu kkanisa yiga Bayibuli. Wogomba okuŋŋaana, genda mu Bible study, genda okuŋŋaane. Bayibuli egamba tolekangayo okuŋŋaana, weebuuze ky'otategedde, soma Bayibuli. Bayibuli yeno weenyumira mulimu engero, mulimu stories, oyigira ddala n'ogamba bannaaye ono omusajja Dawudi yawangula ati, bannaaye Daniel bw'ati bwe yakola, baayingira mu kusaba n'okusiiba, eno y'ensiiba gye basiba. Oba onoonya Katonda ng'omuyiga, kikwanguyira okubeera nga embeera zino ez'omubiri zikweyambululako n'otandika okubeera omuntu w'obuvunaanyizibwa alina meaning, alina ekigendererwa mu nsi. Ani atayagala muntu alina ekigendererwa? Kyewayitirwa kirabikako kubanga olina ekigendererwa mu nsi. Oyinza okuba weebuuza ng'oli awo gamba bannaaye yenze nina ekigendererwa ye mu nsi yo bannatonderwa ki nga teweemanye na kwemanya. Olunaku olwaleero jangu eri Mukama, jangu onoonye Katonda. Ate era bw'onoonya Mukama n'omala okulokoka weetaaga okubeera ng'okyusiddwa. Abantu abamu abantu be babeerako nti oyo gundi bannaye mulokole naye empisa za kirokole, aba yeetaaga kukyusibwa, teweewuunya. Aba kyetaaga okukyusibwa. Bwe tubeera nga nsigazza busigaza linnya lya bulokole naye nga sikkiriza kwetoowaza wansi w'omukono gwa Katonda, noonye Mukama nga Bayibuli bwe tugambye mu Isaaya 55 okuva ku 6, 9, 10, 11. Era bwe weeyongerayo twetaaga obutalekayo kuŋŋaana naye nga tulina n'ekigendererwa ekitutwala mu kkanisa. Okugenda mu kkanisa tetugenda kukola guruupu za nnyombo
okugenda mu kkanisa tetugenda tutandike okuwalana abo betulaba nti bali bulungi. Bw'okugenda mu kkanisa tugenda okukuŋŋaana kituleetera obulungi obukuŋŋaanya omubiri gwa Kristo. Era nze nkitegeera bulungi mu kusoma Bayibuli nti abantu bonna abajja mu kkanisa baayitibwa Katonda kubanga banjawulo balina embala. Mukama yabamanya nga tebannazaalibwa. Kakati bw'obalabaawo nga bazze okutuula tolowooza nti bamaze ebiseera. Bazze baagala okutegeera Katonda, era bwe bamala okutegeera Katonda ne babikkulirwa okuyitibwa okuli mu bo. Mukama ndaga omubiri gwa Kristo, Mukama ndaga omubiri gwa Katonda. Nga Mukama alaga nga bw'olaba omubiri gwange ng'ondaba. Omutwe tegusobola kukola mulimu gwa bigere. Engalo era nazo tezisobola kukola mulimu gw'amatu. Nga bw'olaba amaaso bwe gatasobola kukola mulimu gwa nnyindo. Bwe ndaba omubiri gwa Kristo ndaba nga Katonda atwagala tubeere wamu era nga tulina ekigendererwa. Naye ekigendererwa kino okulabikako nga tutegedde, nga tunoonyezza Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Kubanga banaye Katonda bw'alabika kitegeeza ayogera, atuluŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyaffe, ku lw'erinnya lye. Annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyekisikiriza ekyolumbe sigenda kutya kabi konna kubanga Mukama Katonda wange ali nange. Ali nange, nina obuvumu mutegeera. Dawudi yategeera Mukama n'agamba nti yadde nga bagamba nti talina kuyambwa kwonna, nga bwe twasoma luli mu Zabbuli ey'okusatu, talina kuyambwa kwonna. Baba boogera bamumalemu amaanyi, bamuwe okubuusabuusa mu Katonda we gwe yeesiga yenna. Era ebyo bye tulina okwegendereza kubanga abantu abamu abayingidde mu kkanisa ate ne batagonda kukakkana kuyiga kigambo kya Katonda. Ngamba gwe ali mu kkanisa ate naawe omuntu atannalokoka, kubanga waliwo abantu ababeera ebbali w'ekkanisa nga beebuuza ne bagamba bannaye naye abo balokole ki? Balokole nabaki? Omuntu bw'aba yakalokoka yeetaaga okukula mu kigambo kya Katonda. Omuntu yeetaaga okugenda mu kkanisa era kyova olaba omuntu bw'aba tasoma Bayibuli nga ye akola bukozi rutiini bw'agenda mu kkanisa ayagala kyamagero. Abamu agenda n'agamba naye njagendako mu kkanisa eyo nfune ye ekyamagero. Yes, ekyamagero yinza okifuna naye weetaaga omutima gwo guwa Mukama, era bw'ogumuwa Mukama gw'okubeera n'ekigendererwa mu nsi kwe kweyongera okukula mu mwoyo n'okutegeera Katonda. Weetaaga okujjuzibwa omwoyo omutukuvu ng'era bwe twalaba mu bikolwa by'abatume essuula ey'okubiri nti bwe baali mu kisenge kya waggulu nga balindiridde ne mwoyo omutukuvu nakka nga Mukama bwe yabasuubiza ne balinda e Yerusaalemi. Omwoyo omutukuvu bwe yakka ne bakkako omwoyo omutukuvu ne batandika n'okwogera mu nnimi oluusi abantu ze batategeera. Nagamba naye abo bwe baba basaba boogera bye tutategeera. Omwoyo wa Mukama bwakka alina amaanyi nga era bwe twamulaba nti Samwiri bwe yagenda okufuka amafuta ku Dawudi n'amufukako amafuta n'ajjuzibwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ng'omaze omujjula akyusa obulamu bwo n'otasigala kyekimu, osigala nga oliko amaanyi g'obwa Katonda, amafuta ng'oli k'amafuta ga Katonda agakukoza ebyo ebyobwa Katonda ge maanyi gye nandiyise ability, bwe busobozi obukusobozesa okukola ebyo ebitasoboka kukoleka, kubanga teriiyo muntu yenna ku bubwe ayinza kusabira mulema n'atambula okujjako nga aliko amafuta ga Katonda, okujjako nga yajjuzibwa omwoyo omutukuvu, okujjako nga Katonda yamuteekako omukono n'amuyita n'amusumulula n'amufukako amafuta nga bwe tulaba amafuta agaafukibwa ku Dawudi. Bayibuli n'egamba nti okuva olwo olunaku Dawudi n'ajjuzibwa. Bannaye weetaaga okukyusibwa, weetaaga okujjuzibwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu, weetaaga okubeera n'ekigendererwa mu kkanisa. Okimanyi nti bantu bangi nnyo abali mu kkanisa naye ng'oli olumulengera bw'ati naganze oyo simuliraana ntuula eri, kwegamba nga omuntu oyo yandibadde yeetaagibwa abantu okumuliraana naye ng'ebikolwa bye byawukanako n'eby'abalala gye bali. Kino tekirina kugaanibwa. Lw'enjawulo evaawa? Eva mu kubeera ng'omuntu taguddewo omutima gwe na kugulawo obulamu bwe kunoonya Katonda nga bw'akyayinzika okulabika, nkukkakkana wansi w'omukono gwa Katonda, kukyusibwa
era ne bw'obeera omukulembeze ng'oyagala okusumba, ng'oyagala okuliidinga abakyala, ng'oyagala okuliidinga worship team, ng'oyagala okubeera omuntu ow'amaanyi okola eby'amaanyi oba mu woofiisi, ng'oyagala okufuga, weetaaga Katonda. Naye atugambye nti omubi aleke ekkubo lye ebbi. Leka ekkubo lye ebbi. Noonya Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Era tumunoonye nga bw'akyali okumpi naye agenda kulabika. Laba omukisa gwe tulina. Kaakati nzizeyo ne ŋŋamba nti omuntu yenna ajja mu kkanisa wa mugaso. Buli muntu yenna ow'enjawulo Katonda yamumanya. Oyinza okubeera ng'omuntu oyo, omuntu yenna olina okuba omulamba nga byonna Katonda nga bwe yakutonda obirina. Kaakati omubiri gwa Kristo kye gukola, be bantu Katonda baayise era bwe bajja mu kkanisa bakola omubiri gwa Kristo. Kubanga oyinza okubeera wali nga gw'obuulira enjiri naye nga tosobola kukola mirimu gyonna gijuuliriza buweereza, nga weetaaga omuntu omulala okujja okukuwanirira. Naye n'akola nti omulimu gwa Katonda nga siyigiriziddwa, nga ne Mukama gw'empeereza simumanyi. Okuweereza Katonda si experience. Nyinza okuba nga nnyimba nina eddoboozi lirungi naye neetaaga okuyiga ekigambo kya Katonda nsobole okumanya abooluganda nti ye Katonda ono gw'empeereza ye yampa eddoboozi, ye yantonda kamunoonye, nsobole okumusinza mu mazima ne mu mwoyo nga bw'agamba okumusinza. Abooluganda, ekiseera kino Mukama ayagala tumunoonye. Mukama kyayagala, ayagala tumunoonye, tumusinze, tukomewo nga bw'akyayinzika okulabika. N'agamba nti munkaabirire nga we nkyali okumpi. Omubi aleke ekkubo lye, n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewo eri Mukama. Naye anaamusaasira adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyiyira ddala nnyo. Mukama ayogedde n'agamba anaasonyiyira ddala nnyo. Ekitegeeza nti gwe totya, oyinza okubeera eyo n'ogamba nti bannaaye nze nga nakola ebibi. Naye okirabye Mukama amanyi nti ababi gye bali, abakoowu gye bali. Agambye nti omubi aleke ekkubo lye. Nti era bwe munadda bwe muti, nti bw'okomawo bw'oti ng'omaze n'okuleka ebirowoozo ebibi, olwoze mu kigambo kya Katonda kubanga kye kikyusa endowooza zaffe n'okuzza amagezi gaffe obujja. Ozze eri Katonda. N'ebibi ebyo by'oyina byonna oba bitwakadde bigenda nga wezze eri Mukama ojja kufuuka mweru ng'omuzira. Nga bitwakadde, nga biddugavu, obiwulira muli n'ogamba nti banaye nakola kino, olunaku bwe luti nakola kino, olunaku bwe luti nakola kino. Byonna teri kibi kinene na kitono. Olunaku lw'ojja n'ogamba nti Mukama nkuwadde obulamu bwange onsonyiwe, byonna bye nali ntambuliramu, byonna bye nkola binsonyiwe. Katonda agambye nti kubanga ebirowoozo byange si birowoozo nti naye anaamusaasira. N'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewo eri Mukama, naye anaamusaasira adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyiyira ddala nnyo. Mukama anaasonyiyira ddala nnyo. Bw'atyo bwakusuubiza, bw'atyo bwansuubiza. Ate era ne bwe nzija n'endokoka ng'era bwe tuyiga abooluganda nga tugamba omubiri gwa Kristo n'okubeera nga twagalana, omubiri gwa Kristo okubeera nga twagalana. Era ne bwe mba ndokose nga nzize mu kkanisa, guno nze ndi mubiri, ndi muntu. Obulamu tutambula nga tuwakagana n'omulabe, omulabe atambula nga anoonya gwanaalya, naye Bayibuli etugambye nti tumulabuukirire aleme okutwekuluntalizaako ng'abatamanyi nkweze. Omulabe Sitaani yajja kubba, kutta na kuzikiriza, naye Kristo ye yajja tube n'obulamu, tube nabwo bungi. Naye olw'okubanga tuli mu nsi nga tutambula, ebirowoozo bikyuka. Omuntu akuyisizza bubi mu butuufu akunyigiriza, akunyaze, obusungu ne bukwambalira, ogenda okwewuunya oluusi n'omuddamu. Oyinza n'okubeera eyo nga gwe walokoka wakoma kukwatula, naye nga bino ebya Bayibuli ogamba nze banaye si banabudde, nze banaye embeera bize, si banabudde. Embeera bwegwawo, ekizibu bwe kigwawo, odduka odda wa musumba akusabire. Naye gwe wennyini singa okuba essimu ng'omusumba taliiko ku ssimu ekugamba leave a message, I'll get back to you as soon as possible. Ogenda kukola otya? Oli mu mbeera.
naye bw'okkiriza n'oyiga ekigambo kya Katonda mu buli mbeera yonna gy'oyitamu, ekigambo kya Katonda Bayibuli egambye nti kitala nyonde eyasayasa enjazi, kisala kifumita, kirina obwogi bubiri, era akituma ne kituwonya ne kitujja ne mu kuzikirira. Bw'osoma ebyawandiikibwa bikuyamba owooluganda. Bw'osoma Zabbuli 107:2 nti ekigambo kya kituma ne kituwonya ne kitujja mu kuzikirira. Kati kaŋŋamba obadde wooli ng'oba oli mulwadde oba oli n'omwana mulwadde, omwana olulwala n'ogamba bannaye mukubire pasita. Bagenda okubira pasita nga pasita yeebase. Pasita talinawo, yalinnya nnyonyi, taliiwo mu Uganda. Ogenda kukola otya? Tugenda mu kkanisa abooluganda, tugende twewagale. Ekyuma kiwagala kyuma. Tuli mubiri gwa Kristo. Buli muntu yenna tumulabe nga wa mugaso. Obukyayi budduka bwe tuba tusomye ekigambo kya Katonda. Empisa embi zituvaamu. Waliwo abantu bootuuka mu kanisa nga mu butuufu empisa ze nga buli w'omulaba bw'oti n'omutima gukusala, nga takyuka kubanga yeewaza ekigambo kya Katonda. Era tulibalyabira ku bikolwa byabwe n'enjogera. Ekitudde ku mutima, ekijjudde ku mutima kifuluma, nga ye omukyala waali naye ng'alina ebigambo, ng'abeeraawo yamanya gundi bwali bwati, ye buli lwabeera abeerako gwayogera naye. Naye bannaye ekigambo kya Katonda bw'okiyiga owooluganda ne kimala kituula mu ggwe, ofune ekisa muli mu ggwe. Ekisa kya Katonda kikwambalira. Bikula Luka 6:36 nga agambye nti tubeere n'ekisa nga Mukama waffe ali mu ggulu bw'ali ow'ekisa, nga kitaffe bw'ali ekisa. Mukama ayagala tujjule ekisa n'okusaasira. Naye ekigambo kiri byonna bigenda kuva mu pakeji eva mu kunoonya Katonda. Bwe tulokoka twetaaga tutambule tukkirize Katonda okutukyusa. Tunaakyuka tutya? Twetaaga ekigambo kya Katonda kyayogedde wano mu Isaiah 55:5, 6:7, n'agamba nti n'ekigambo kyange kino tekiridda gyendi kyereere, naye nkirabirira okukituukiriza. Kubanga bw'osoma ekigambo kya Katonda ng'oli mu kkanisa n'omala osabira mu kigambo kya Katonda, bw'otambula embeera bw'ejja n'oyogera nga Yesu bwe yasoomooza Sitaani n'amuwanga ekigambo kya Katonda, it's written, kyawandiikibwa nga buli mbeera ogikuba kyawandiikibwa, kubanga ojjudde mu ssere ekigambo ekirungi kitudde ku ggwe ku mutima gwo, nga Zabbuli bw'ayogera mu Zabbuli 45, nzijudde ekigambo ekirungi mu ssera kiri ku mutima gwange, era olulimi ye kalaamu, ebigambo byentegeeza kabaka. Bannaye Bayibuli ng'enyuma. Njagala okukuzzaamu amaanyi nti Bayibuli enyuma, era Bayibuli kyekiddukiro, kubanga Bayibuli eno kyekigambo kyonna ekyawandiikibwamu okuluŋŋamizibwa Omwoyo Omutukuvu. Katonda yennyini. Bw'obeera n'ekigambo kya Katonda mu ggwe toligwa draw mu mbeera yonna gy'oyitamu. Bw'obeera mu kkanisa okyusibwa. Mukyala oli mu kkanisa weetaaga okukyusibwa. Ekinaakukyusa kusabira mu kigambo kya Katonda. Genda osome engero, beera mu ngero osome, beera mu Zabbuli ozisome. Labayo otegeere nti buli muntu gw'olaba mu kkanisa mubiri gwa Kristo, era Katonda amuleese olw'ekigendera. Abooluganda tulitandika okutegeera nti Katonda abantu baatuleetedde ba muwendo, baakitiibwa. Tulina okubazzaamu amaanyi, tulina okubaagala, era tubeere ab'ekisa gye bali. Tujja kubeera abooluganda nga twongereza ku kuyiga kuno nti twetaaga tubeere nga tukola ki? Nga tunoonya Katonda kubanga atwagala. Era tumanye nti Katonda okutuleeta mu kkanisa atuleese, ate era tweyongera okukula naye nga tukula okuyita mu kigambo kya Katonda nga tumunoonya. N'olwekyo olunaku olwaleero gamba nti ayi Mukama, nze kino nkitegedde butegeezi wano. Nali mmanyi nti bwe nalokoka ne njatula nti byakomaawo. Nali mmanyi nti nno bwe ŋŋenda okusaba abasumba be balina okunsabira. Nali simanyi na bya nti nina okukula. Naye Mukama nga bwe ntegedde olwaleero, ate nziza bujja Mukama nnenenya ne mu maaso go, kubanga mbadde seewaddeeyo kusaba. Nga bwe ŋŋenda mu kkanisa nina benkijjanya, nina benjogerera, noonya bunoonya lugambo, noonya bunoonya kuvuma na kujerega na kukuba. Naye Mukama olunaku olwaleero sonyiwa omutima gwange. Gamba nti Mukama, nzize nate olwaleero nkunoonye. Ogambye nti ogenda kusonyiira ddala. Mukama nkwebaza kubanga waliwo gw'okutte ku bulamu, waliwo gw'osonyiwa, waliwo gw'oyambazizza obulamu obujja, waliwo gw'ojjuzizza amaanyi. Kaakati jjula amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, ogambe nti okuva ne leero ngenda kutambulira mu kigambo kya Katonda, kubanga Katonda bw'omunoonya olwaleero agenda kulabika. Ekisa kya Katonda kibeere naawe, amaanyi
ga Katonda gakubeereko. Mukama akukwasa ennyonta ey'okusoma Bayibuli n'ekigambo kya Katonda. Mukama akukwasa ennyonta okunoonya we bayigiriza ekigambo kya Katonda. Mukama atuwa ekisa obutalekangayo kukuŋŋaana. Ne bwe wabeera layini genda osabe, kubira abantu osabe. Mukama akusumulula olwaleero. Mukama akuwonya kubanga ekigambo kye kiramu, akirabirira okukituukiriza kubanga tekigenda kudda gy'ali nga kyerere. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo beera n'omukisa. Amen. Amen. God bless you.